balumirwa si kubasiga nziro si bakolokota. Oh yes Lord Jesus Lord, amina. Noliki ulike naliva ababulya ne bagamba nti gwe teweetabanga mulimu ogwo gwa kutambuza amawulire mabi ku kola ki Abaganda bakayita kalyonso. Akalyonso kamanyi edda twagambanga nti kasonso balyeso muliro ne gukwokya naye nga tetumanyi nti naawe kiyinza okutuukako. Nolwekyo bino ebibambuli ebigenda okubaawo bigenda kubanga bibuna buli muntu okujjako ng'oyiza okwekweka mu lyato eryatuweebwa erya Yesu Kristo. Aleluya. Akati n'olwaleero njagala tusome ku kigambo ekya Mukama ajjira ekkanisa emu, oneness, obumu. Katonda is not after you alone. Tayagala gwe wekka. Omanyi enjiri ey'obulokozi eno gitubaddeko obadde ogoba layini ng'ab'ensi gye bagoba. Abantu ow'ensi yagoba kubeera bulungi yekka at any cost. Oba akubbye oba olumiddwa oba atutte ebintu byo ye kasitaaba obulungi. Naye ne wa Katonda waliyo gye bayita social life. Katonda tayagala gwe wekka obeere bulungi, ayagala ffenna ekkanisa ebeere bulungi. Haleluya. Ayagala buli kintu omwabeere bulungi. Watolaba n'omwonoonyi n'agamba nti sisanyukira mwonoonyi, kufa kwa mwonoonyi sikusanyukira, naye omwonoonyi okukyuka okudda gye ndi. Haleluya. Ekyo kikola nti Katonda ayagala abeere nga ayagala ffenna tubeere bulungi. Nolwekyo njagala nkujje ku layini ey'okubeera nga gwe wekka oyagala kubeere bulungi, ng'abantu abalala bo teweefiirayo we bali. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati no nga sinaba kugenda ku bumu, njagala nkulagira nkuwa ekyawandiikibwa. Bw'oli kijjukira kiri kye tusoose ekya Isaaya naye abadde akyakijjukira. Wandika omukono ddala. Gamba sitaani yabitwozaamu dda mu mutwe. Waliwo abadde akyakijjukira mazima. Wandika omukono nga tolimba. Waliwo babiri ate balimba. Gundi ddanga yeeko osoma ebintu bino kubanga bijja kutuukako ng'ogamba nti bibaddewo ku bwabyo, they are coincidence. Naye ng'ate ebintu ebyawandikibwa byonna bigenda bituukirizibwa kaakati. Amina. Kati gwe bigende bikusange ate okole ng'ab'ensi bwabikola. Nga bwe babyanukula naawe byanukule ng'ab'ensi. Gwe Katonda akusuubira okubyanukula nga bw'akugamba. Haleluya. Katonda bw'aleeta obunnabbi ate aleetawo n'engeri tugenda okubyanukulamu. Amina. Kati njagala nkwongera ekyawandiikibwa ekirala. Ate olulala ngenda kibuuza wano nga kituukiridde, kikulemu okuddamu kulya obugga emabega eyo. Okubikkulirwa Revelation essula 6 olunyiri olwokubiri. Okubikkulirwa essula y'omukaaga olunyiriri olwokubiri. Nendaba era laba embalasi enjeru n'oyo atuddeko ng'alina omutego, n'aweebwa engule n'agenda ng'awangula era awangule. Olabye bulijjo kyenva bagamba nti ffe Yesu Kristo tatugamba kutukulira bwerere. Musumba Viki abadde abasomesa wano ekigambo ky'okutukula omutima. Totukulira bwerere. Bw'omala okutukula Yesu ayagala ogenda otuule ku mbalaasi y'enjeru, mugende nga muwangula mwembi. Haleluya. Mugende nga muwangula. Kakati no ne Sitaani naye alina embalaasi ye kwagenda okukolera emirimu. Genda wansi. Eno bwekusuba ojja kutuula ku yaani? Ku ya Sitaani. Genda ku ndala embalaasi tugirabe. Bwe yabembula akabonero ak'okubiri, ne mpulira ekiramu ekyokubiri nga kyogera nti jangu. Nevayo embalaasi endala eya lukunyu. Eya lukunyu. Olukunyu lwe lukiiru Abaganda nabo. Red. Emyufu. Nevayo embalaasi endala emyufu. Era ye yali atuddeko n'aweebwa okuggyawo emirembe ku nsi. N'aweebwa okuggyawo emirembe ku nsi. Eyali atuddeko. Olira omuzimu ogwali kutudde ku mbalaasi, Sitaani n'aguwa obuyinza n'amaanyi okuggyawo emirembe ku nsi. Otyo?
era battiŋŋane bokka na bokka. Battiŋŋane bokka na bokka, bayombagane bokka na bokka, babeere nga tewakyali bumu. Ekikulu temuwulira mawulire. Newaddewo ensi ezirwanagana ziri eyo waggulu eyo nga mu Russia, ku lunaana Russia. Bagezezaako okubatabaganya ne bagamba mutuleke, olutalo n'asalawo ne bakubagana. Ate bakubagana nga babiteeka ku ki? Ku bifaananyi. Engeri gyo oli nakuba tanka ejjudde abantu nga 20 n'egikuba n'esaanawo abantu ne basammuka ng'obutunda. Bajja kwetta kwemalawo. Nanga nti omusajja ono omuzimu ogenda okutula ku mbalasi kugenda kuleeta abantu obutakwatagana, battiŋŋane, bakyawagane, bakole ki? Kati olumazeyo olunyiri oludde mutulire. Nevayo embalasi endala emyufu, era oyo eyali atuddeko n'aweebwa okuggyawo emirembe ku nsi, era battiŋŋane bokka na bokka, n'aweebwa ekitala ekinene. Bwe yabembula akabonero akookusatu, ne mpulira ekiramu ekyokusatu nga kyogera nti, jangu. Ne ndaba era laba embalasi enzirugavu, n'eyali atuddeko ng'alina ekigera mu mukono gwe. Ne mpulira ng'eddoboozi wakati w'ebiramu ebina nga lyogera nti, ekiyi ky'eŋŋaano kya ddinaali, n'ebiyi 3 ebya sayiri bya ddinaali. Ebyenfuna. Omulala yatula ku mbalasi, embalasi bagiyise ya kkala ki? Enzirugavu. Ono yatula ku omuzimu ogwatula ku mbalasi enzirugavu ne kuweebwa obuyinza. Bino byonna Yesu Kristo yali abiraga Yokaana ebigenda okubaawo obuseera eby'enkomerero. Omuzimu guno ogugenda okutula ku mbalasi eya bbulaaka gwo ogugenda kukola kutya? Gugenda kukwata ku byenfuna biremagane, ensi nga tezikyalina ebyenfuna byonna nga bikoze eki? Bitudde. Ennyonyi zibeere wansi. Muziraba ennyonyi zonna bwe zibadde wansi. Haleluya. Amaduuka nga tegakyawera, temuli bintu. Okuggyako abaana aba mu lyato be bagenda kulaba batabani be nga bazze ne bamuwa ebintu mu dduuka. Haleluya. Abantu bagenda kubanga tebakwatagana, amaka agenda kwawukana, omusajja agenda kutabuka ne mukazi we. Okuggyako abalaba mu lyato ne basonyiwa nga bali mu kkomera eruzira, ne bakomawo ne bafuna olubuto lw'abalongo. Simanyi sayansi omufuna bulungi oyo. Kati singa eri mukomera niyetankuula naganze olusajja n'onsibisa simuddira sikola ki, abo abalongo bandibadde bamugjawe. Nolwekyo kyekigambo ekyokusomesebwa oyige ofune endowooza ya Yesu Kristo, ofaanane Yesu nga bw'afaanana, osobole okubeera ku mbalaasi ye akuyise mu bintu bino abikuyiseemu. Omukyala ono ayogedde bulungi agamba nti we najja wano Mutundwe ne mpulira bakazi bannange nga bawe obujulizi ebintu bye nayitamu, nange n'enkyusa endowooza yange ne ngamba nedda, ne banantwala eruzira nja kuvaayo omusajja musonyiwe, olumala omusonyiwa to give me haleluya. Kakati ono kyenjagala okutegeeza mwana wange, gamba ayi Yesu, olwaleero sigenda kukyukira bwereere, naye ŋŋenda kutuula ku mbalaasi yo enjeru, ŋŋende nga mpangula, nzaale abalongo, nkole boutique. Haleluya. Omanyi Yesu Paulo kyava tugamba nti ng'oyagala okubeera omugezi sooka ofuuke omusiru, oluvannyuma ojja kufuuka omugezi. Siruwala. Era ndowooza baamugamba nti negwe omusajja n'akusibisa mu kkomera obwereere n'omuddira muviire genda ofuna omusajja omulala. Naye yakkiza n'asiruwala n'akomawo mu maka. Haleluya. Nolwekyo kye bayita okusiruwala become a fool, naye ku nkomerero obeera mugezi ng'ozadde abalongo.
kati Yesu ebigambo bino yabyogerako katumulabe Yesu Kristo Matayo essula ya 24 kwegamba neewunya amagezi ga Katonda bannange saagala osubwe eggulu njagala obeere ng'ogenda olabe ku Katonda oyo ajjudde amagezi omuntu n'amanya ebintu ebigenda okubaawo mu myaka 20 13 mu maaso gwe n'ebyenkya tobimanyi naye ono ye amanya ebigenda okubaawo kakati ye Yesu yabiragula atya 24 olunyiriri olw'omukaaga Matayo essula ya 24 olunyiriri olw'omukaaga muliwulira entalo n'ettutumu ly'entalo mugenda kuwulira entalo nnyingi ezitakoma nga ne bwe batereeza tebakkiriza otyo mulabe temweraliikiriranga kubanga tebirirema kubaawo naye enkomerero ng'ekyali wakyali ebirala bijja naye onooyitawo eno ntandikwa butandikwa ekuwunziza naye ate ebijja mu maaso n'oyitawo kweri yongera tuli kubanga eggwanga liritabaala eggwanga ligenda kulumbaga n'eggwanga linne lyali eddala ne kabaka alitabaala kabaka atyo walibaawo enjala n'ebikankano mu bifo ebitali bimu naye ebyo byonna lwe lubereberye lw'okulumwa ye olubereberye mumbuulize munnaawo nti tunaamalako kweri lwe balibawaayo mmwe mubonyaabonyezebwe balibatta nammwe mulikyayibwa amawanga gonna okubalanga erinnya lyange mu biro ebyo bangi abalyesittala simanyi owulira ebintu wagenda kubaawo tribulations ezaki ezotuyiganya abamu babatte n'okubatta abalala bakole batya buli batuweeyo eri ab'obuyinza awo n'oyitawo wanowokawoka wakulemedde naye awo wali oliyitawo wali haleluya kati no kyolaba nti okusomesebwa bino bintu bino tetwagala bisomesa mu kanisa mbu tujja kkanga abantu era waliwo gye nali nsomesa eyo ne bagaa nti naye musumba genda mpola abantu bajja kutya tekigasa kusiimiikiriza muntu ate bw'omusiimiikiriza n'abisanga ate awo it is very dangerous Katonda akubonereza agamba lwaki omuntu nti wamutegeeza kigenda kubaawo nemusalira amagezi engeri gy'anakiyitamu haleluya n'olwekyo olw'embeera eno egenda okubaawo bangi bagenda kukola ki mu biro ebyo bangi abalyesittala bangi bagenda kwesittala bagenda kudda emabega okiwulira olw'embeera eno nga tebagimanyi people will be called to unaware nga tebamanyi kyakuddamu tebamanyi kyakukola bakole ki okwesitala okutegeera to draw back okuva mu bulokole abaga nti nze binnemye kyokka ate nejyadda nga naye waako omuliro baliwaŋŋanayo balikyawagana simanyi owulira embalaasi eya lukunyu sajja kyeyava agiyita lukunyu baliwaŋŋanayo balikyawagana nga bw'obiraba bibadde bigenda mu maaso mu kanisa naye ku mulundi guno Katonda atuwaddemu kalantiini eno asobole okulirakisinga ekkanisa eyo eveeyo nga ndala guno omuliro gwe tuyitamu Katonda abadde ayagala tujjamu amasengere haleluya kubanga kati wano layini eno gye tuliko ennaku zino kitwale takyakola kubanga kati bwegamba takyakola kati bwekugamba nti kitwale guno omwaka olinnye ebbaati ate abantu badduka kuva bweru kudda wano ombuuza nti ebbaati ndirinnye ndagewa luli ebbaati libadde lifuna nolwekyo kitwala ajja genda ng'akendeera nga akakubo bwe kafunda nga naffe bwe tuyingira ku mbalaasi enjeru nga tuwangula paka mu ggulu aleluya bangi abali esittala gamba sinze bino byonna binoonya nabissa mu nkola ze neewunya ekyawandiikibwa kya yali mu Yesu Kristo olugwe bamuyitaani Yuda kyali kimaze emyaka 7 kasooka bakyogera Daniel yakyogera emyaka 7
n'agamba walibaawo omwana w'omuntu bali mulyamu olukwe. Okulyamu olukwe, omuntu akulyamu olukwe yaba akuli okumpi, relative oba mukwano gwo, n'akulyamu olukwe. Amiina. Era alittibwa bwereere. Nekimala emyaka 7 nga kinoonya nakissa mu nkola, kukakkana nga kigudde ku Yuda. Na bino ebyawandiikibwa binoonya emyaka 12, binoonya nabissa mu nkola. Gamba yenze. Nolwekyo gwe njagala tubidduke kakati ffe tuyingire embalaasi enjeru. Era buwuliranga sitaani akugamba kudda emabega, akukoyesa, mugambe oswadde, sijja kutuukiza byawandiikibwa ebyo mu nkola, ngenda kutuukiza byambalaasi njeru. Aleluya. Abali esitala balidde emabega balikyawagana, bino byonna binoonya nabissa mu nkola, okyakyawa abantu. Otyo baliwaŋŋanayo balikyawagana. Ne bannabbi bangi ab'obulimba balijja, balikyamya bangi. Balikyamya bangi, bannabbi obulimba bo bangi, bakyamye bangi. Gamba sinze. Otyo era kubanga obujeemu bulinga obungi, okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Okwagala abantu bagenda kuwola mu kwagala Katonda, abantu bagenda kuwola mu kwagala bannaabwe. Otyo naye aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Kubira mu ngalo ekigambo ekyo. Gamba yi Mukama, nze nja kuyitawo, nja kugumiikiriza. Aleluya. Kakati nno tojja kugumiikiriza ku lulwo, wabula Katonda yagenda okikuteekamu. Kwegamba bino byonna byegamba Katonda byagala okuleeta tubeere mu bumu. Kubanga gira ekkanisa emu, tagirira Mutundwe, tagirira Miracle Center, tagirira Prayer Paris, agira ekkanisa emu eteriko bbala wadde olufunyiro. Kuno kwonna bye tuba tweyawulamu sitaani abadde abetukozesa. Amiina. Kakati n'olekyo gwe toyinza kuleeta bumu buno, toyinza kugamba nti tubeere obumu, tekisoboka. Naye ate obumu ye bwatwagala bwe bumu obw'omubiri gwa Kristo, a body of Christ. Ffe tuli mubiri gwa Yesu Kristo. Kakati njagala kubuulire ekigere nga weekonye ekigere ekyo, oyinza okuddira omuggo n'okikuba kigere gwe, obadde olabawo okwekoona, okikola otya? Okikwatako maama kigere kyange n'okiweweeta, n'olaba akazigo n'okisiigako, n'olaba eddagala n'okisiigako. Lwaki kigere kyo? Kati oyo munno is a part of your body. Mubiri gwa Kristo, naawe oli mubiri gwa Kristo. Kati munno kigere, gw'oli ngalo, oli liiso, oli ki, naye buli ekikwata ku mubiri. Ekigere bwe kyekoona, eriiso nga likaaba. Amiina. Akasuba nga keereega wano. Kwegamba omubiri gwonna guba gulumiddwa. Akati okusobola okutuuka mu sseeryo, waliwo ekitabo ky'aba Abaruumi, Romans, essula ya 15 olunyiriri olusooka. Abaluumi essula ya 15 olunyiriri olusooka. Era ffe abalina amaanyi kitugwanidde okwetikanga obunafu bw'abo abatalina maanyi, so si mu kwesanyusanga ffekka. Si kwesanyusa wekka, weetikka obunafu. Naye bwe tubadde ogamba otya, bannange neewunyiza, nabwo ono yakamala emyaka 20 mu bulokole, neraba byayogera, n'akusalako eggambo erenkanidde wano. Amiina. Munafu. Omanyi bwe tusimba ebijanjaalo, wali osimbyeko ebijanjaalo mu nnimiro, byonna tebyengera lunaku lumu, mulundi gumu. Wabaawo ebyanguwa okuteekako. Amiina. Ne wabaawo ebirala ebikona ne bigaanira ddala okuteekako ekijanjaalo. Haleluya. Ne bigaana okuteekako ekijanjaalo. Naye bw'otandika okugyamu bino ebyengedde, bino ebitannateekako tobitema. Obyongerako ettaka, nabyo bisobola okukola ki? Okwengera. Naye ekiseera kituuka, ne bw'oteekako ettaka, ne bw'oteekako obusabwente, ekijanjaalo nekigaana okuleeta ki? Ebijanjaalo. Nannyini nnimiro okola otya? Ogamba kooti,
jjayo kimala ttaka lyange lya bwereere n'okitema. Yesu kyagenda okukola ku nkomerero, naye kati nga tannadda ayagala tuteekeko ettaka ku bannaffe abo abatanna kukubire mu ngalo Katonda waffe. Si kwesanyusa wekka, naye ofune omwoyo wa Katonda oli akuyambe. Katonda nga bw'agumiikiriza naawe ogumiikiriza omuntu oyo, omusabire akyuke. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Otyo yongera ku lunyiriri olwokutaano. Era Katonda w'okugumiikiriza, Katonda w'okugumiikiriza n'okusanyusa abawemmwe n'okusanyusa ki? n'okusanyusa N'okusanyusa si kusanyusa. A God of comfort. Katonda azzaamu amaanyi. Katonda abuulirira. Akola atya? era Katonda w'okugumiikiriza n'okubudaabuda abawemmwe okulowoozanga obumu mwekka na mwekka mu ngeri ya Kristo Yesu. Okulowoozanga ki? Obumu. Abawa okulowooza obumu Fekka na fekka mu ngeri ya Kristo Yesu. Abawa okulowooza obumu, okubeera obumu nga mu ngeri yani? Ya Kristo. Mu ngeri ya Kristo Yesu. Osobole okufaana Yesu. Osobole okufaana Yesu. Kugamba Yesu yalina okikuteekamu. Gamba ayi Yesu, nteekaamu endowoozayo ey'obumu okulumirwa bannange. Awo maze okuwangula. Era olwaleero osula ku mbalaasi njeru. Ono yazadde balongo, ojja kuzaala basatu. Mukama yeebazibwe. Otyo ne tugenda mu kitabo ky'Abafiripi essula 2 olunyasooka. Abafiripi essula ey'okubiri olunyiriri olusooka. Kale obanga waliwo okukubagiza kwonna mu Kristo, oba okusanyusa kwonna okw'okwagala, oba ng'okussa ekimu kwonna okw'omwoyo, oba ng'okusaasira n'ekisa, mutuukirize essanyu lyange, mulowoozenga bumu, nga mulina okwagala kumu, omwoyo gumu, nga mulowooza bumu. Temukolanga kintu kyonna olw'okuyomba newankubadde olw'ekitiibwa ekitaliimu, wabula mu buwombeefu buli muntu agulumizenga munne okusinga bwe yeegulumiza yekka. Temutunuuliranga buli muntu ebibi yekka, era naye buli muntu ebyabalala. Mwe mubeerenga n'okulowooza kuli era okwali mu Kristo Yesu. Oyo bwe yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda, teyalowooza kintu ekyegombebwa okwenkanankana ne Katonda, naye yeggyako ekitiibwa bwe yatwala engeri y'omuddu n'abeera mu kifaananyi ky'abantu. Amiina. Tubeeremu endowooza Yesu Kristo. Yava mu bitiibwa ebingi naye yeetoowaza n'akka wansi. Ekyamuleeta yatulumirwa ffe, n'atuuka n'okutulumirwa paka ku musaalaba, n'afa ng'atulumirwa ffe tusobole okubeera obulungi nga ye bw'ali. Mukubire mu ngalo Yesu waffe, mwana wa. Kale no naawe akwagaza endowooza y'emu. Toyinza kutula ku mbalaasi yeggwe ng'ofaanana bulala naye afaanana bulala. Yesu alumirwa abantu n'aboonoonyi n'abakozi b'eddalu. Haleluya. Ekyo kijja kuleeta endowooza emu. Nolwekyo Katonda agenda tuwa endowooza. Oli ku lunyiriri lwakomeka? Tukomye ku lwa 7. Yongera wansi. Olunyiriri olw'omunaana. Era bwe yalabikira mu mutindo gw'obuntu, ne yeetoowaza nga muwuliza okutuusa okufa, era okufa okwo ku musaalaba. Era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna. Buli vviivi lifukamirire ng'erinnya lya Yesu, ery'eby'omu ggulu n'eby'oku nsi n'ebya wansi w'ensi. Amiina. Katonda kyeyava amuwa erinnya n'amuyimusa waggulu. Buli vviivi. Kakati no bw'oyingiramu omuntu ono gwe n'ofuuka omusiru, evviivi ly'omwami ligenda kufukamira, ofuna olubuto lw'abalongo. Simanyi ozanya n'okuzanya. Singa musajja ono yalina amawaggali gali ge yalina gali, teyandisobodde kukola ki?
muwala wange nti yansobodde kufuna lubuto naye Katonda yamufukamiza eviivi wansi n'amugamba yu oba oyagala oba toyagala. Aleluya. Kale no bino byonna bw'ogenda okufukamiza emizimu, bw'ogenda okufukamiza balubaale, bw'ogenda okufukamiza buli mbeera, kubanga ogenda kutuula wamu ne Yesu Kristo olwaleero. Are you a Nyambula, nyambula mukama, nyambula ekyambalo kye waffe. Nyambula, nyambula mukama, nyambula ekyambalo kye waffe. Nyambula ekikoligo kye waffe, nyambula ebyasiba enjegere. Nyambula, nyambula mukama, nyambula ekyambalo kye waffe. Nyambula emisimu gye waffe, nyambula ebyasiba amagenda gange. Nyambula mukama, nyambula ekyambalo kye waffe. Nyambula ebinemesa embaga, nyambula ekyasiba obufumbo. Nyambula, nyambula mukama, nyambula ekyambalo kye waffe. Nyambula obwavu bwe waffe, nyambula mukama butwale. Nyambula mukama, nyambula ekyambalo kye waffe. Nyambula ekitambo kye waffe, nyambula ebisiraani twala. Nyambula obwenzi bwe waffe, onsaasiro nyamba obutwale. Nyambula, nyambula mukama, nyambula kwe kusaba kwange. Taata mpulira nkoye, nyambula mukama embeera gikoye. Taata saasira mukama, nyambula ebyasiba enjegere zikutule, onsaasira nsumulule. Taata nyambula mukama, nyambula ssebo, nyambula, nyambula taata. Nyambula ndaja nonyambe. Nyambula, nyambula, nyambula oh nyambula, nyambula, nyambula mukama, nyambula, nyambula mukama, nyambula kwe kusaba kwange. Nyambula mukama, onsaasire kama nzizo nyambe. Nenenyeza leero, nyambula ssebo, nenenyeza leero, saasira mukama, onkomyewo mu kisa kyo, onkomyewo mu kubeera wako. Nyambula nze, nyambula mukama, nyambula, nyambula, nyambula ssebo, nyambula mukama. Njura, njura mukama, njura ekijwaro kyo weitu. Njura mukama, njura emikyeno yo weitu. Njura abacwezi batwale. Njura emandwa z'ekika. Njura obworo butwale. Mburuhire, mburuhire. Njura obutashoma bwo weitu.
abasinze ennyo ono yamanya nga sinatondebwa yampita nalinnya yanyamba ye musumba nange gwe mmanyi atali mpaayo mu mannyo g'ensolo awulira eddoboozi lyange tangoba nsembeza kumpi waali serumutula neneebuuza yanjagalako kinange gatalina kalungi konna oba omulungi yasingayo omugago mwava mumpi muwanvu atwagala kimutalisosola aneerabiza emikwano ndiwuwe ndibawuwe kuba asobola mukama asobola kitange abiganya ebigobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetulo naye manyekeera olimanya ali mugo w'amaanyi asobola mukama asobola kitange abiganya ebingobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetulo naye manyekeera olimanya ali mugo w'amaanyi mukama omukazi malayo musamaliya yawulira ensonyi mu maaso go nenenya gy'olinga enseeraba yaloze ku laavu gye walina tewafaayo ku ebyo bye yalimu wamusembeza kumpi ku bigere byo eyali tamanyi na linnya lyo yaddayo abunyisa amawulire ku balala onsingidde zino ennume z'ensi aboogera ne batatuukiriza ebali baddadi kugani poyinti akwegaana wakiri okusigaza obulamu bwe olimba oyo namwandu tata wabamulekwa abatalina yamba nange nkwekutte wabeerawo olibawo asobola mukama asobola kitange abiganya ebingobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetulo naye manyekeera olimanya ali mugo w'amaanyi mukama asobola mu bangi sebo wampita linnya wampandika ne mugali amanya undibeerayo ku luli olw'okujaganya nonyeza ebigambo ebiwaana byonna babikozesa ne kubalya balala kankuyimuse okukira ebirala mukama kubanga osobola mukama asobola kitange abiganya ebigobaganya tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetulo naye manyekeera olimanya ali mugo w'amaanyi osobola mukama asobola kitange abiganya ebingobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetulo naye manyekeera olimanya ali mugo w'amaanyi mukama sazeewo mbalaga omukwano gw'enonze omulungi abasinze ennyo ono yamanya nga sinatondebwa yampita nalinnya yanyamba ye musumba nange gwe mmanyi atali mpaayo mu mannyo g'ensolo awulira eddoboozi lyange tangoba nsembeza kumpi waali
nensula nenebuuza yanjagalako kinange zatalina kalungi konna oba omulungi yasingayo omukago mwavu mumpi muwanvu atwagala kimutalisosola aneerabiza emikwano ndiwuwe ndibawuwe kuba asobola mukama sobola kitange babiganya ebingobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetuyo naye manyekera olimanya ali mugo w'amaanyi asobola mukama sobola kitange kabiganya ebingobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wekiro naye manyekera olimanya ali mugo w'amaanyi mukama. Omukazi malayo Musamaliya yawulira ensonyi mu maaso go nenenya gy'olinga enseraba yaloze ku laavu gye walina tewafaayo ku ebyo bye yalimu wamusembeza kumpi ku bigere byo eyali tamanyi na linnya lyo yaddayo abunyisa amawulire ku balala onsingidde zino ennume z'ensi aboogera ne batatuukiriza ebaali baddadi kugani poyinti akwegaana wakiri okusigaza obulamu bwe olimba oyo namwandu tata wabamulekwa batalina yamba nange nkwekutte wabeerawo obeerawo olibawo asobola mukama asobola kitange kabiganya ebingobaganya ndiwuwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wekiro naye manyekera olimanya ali mugo w'amaanyi mukama mu bangi sebo wampita linnya wampandika ne mugali amanya undibeerayo ku lulyo olw'okujaganya nonyeza ebigambo ebiwanda byonna babikozesa ne kubali abalala kankuyimuse okukira ebirala mukama kubanga osobola mukama sobola kitange kabiganya ebingobaganya tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetuyo naye manyekera olimanya ali mugo w'amaanyi osobola mukama sobola kitange kabiganya ebingobaganya ebiwe ndibawuwe kuba tetuganya oli munaku nyingi ebadde wetiro naye manyekera olimanya ali mugo w'amaanyi mukama. Katonda kutule njegere ai Katonda kutule njegere Zanzibar Katonda kutulaga koligotewe moyo nsula masenge fulube komera mukomera mwendi amasiga lweruyimba
mukomereryo munda ekiro mutumbi ne batendereza Katonda kutulaga jegere Mukama naweereza malayika nambedde njegere ne bafulube komera nakolwa leero Mukama weereza malayika voilà Hosanna joy and I say tubudde wana Katonda kutule njegere Katonda kutule njegere Ai Katonda kutule njegere Zanzibar Katonda kutulaga koligotewe Katonda kutulaga jegere Mukama naweereza malayika nambedde njegere ne bafulube komera nakolwa leero Mukama weereza malayika wamenyemenye byase ojewe kiswayiri gise kifume leero Mukama subululwa mwoyo kutulaga koligo abana be bange kyebasasa Chimala sumurura koyo bulumi koya mazika koyo kaswana inebinondola imenyeke werezo muliro goche ebisibatebwe tuma malayika w'Omukama nwanira lutalo amenyemenye kutule zentebwe alimirire asambirire zesumurure Ai Katonda w'amaanyi tondeka mu busibe watonyambe Yesu sirina mulala nanyamba kutula Sasira sumurura Yesu Buli Katonda w'abalina omubiri teri kikulema ojjulula ensozi ne zitamanya oli w'amaanyi oli muliro gwokya ebisiba oli nnyonde yasayasa enjazi oli kitale kizikiriza abalabe bange ne batadda ngulu kwata engabo nakagabo wakana n'ebyo ebiwakana nange wangula ebyo ebimpangula era Mukama sumululwa olwaleero nteebwa
Hosanna joy. And I said tubude wala fanya tatulaba abantu nga bayogera oyo musajja tajja muwasa eye kanisa egenda mulema ne bwalikola tajja siwesa abange ogwo mulimu tajja kufuna oyo mwana alipazunga abange mutukire engeri gye twava mu kyalo nga ffenna tuli mu amaalo tuzza mu kibuga tuyire nga namawusigalo twinayo zangoye ku kyalo saradawulungiubo Ebeneza Yesu yanzija mu kyalo Ebenezeri Hosanna joy. And I said tubude wala fanya tatulaba abantu nga bayogera oyo musajja tajja muwasa eye kanisa egenda mulema ne bwalikola tajja siwesa abange ogwo mulimu tajja kufuna oyo mwana alipazunga abange mutukire engeri gye twava wansanga mu kibuga Kampala ojelege ennyumba mwensula ojelege emmotoka gye nvuga onjeleka naye nga tomanyi okyawa okyayira werere onsozaleyo nsoleza werere nisa kisema kula ya ndaba nga ndi musiufu babuwe nansabira esala n'ennoga katonda nannyamba n'ennoga okyaweleyo nkyayira werere onsozaleyo nsoleza werere zesiga katonda
yabikola lulya bikoze na luno abimalanga bindema buli lw'emikwaso yo abimalanga bagamba mazima mabyono talikona kabi buli lw'endowooza kumutaze bakola sobi wakata wicosa bampa bubimbuuza bwesibyogerako binayogerwa miti birina bino abimalanga nakati kulunaku luno abimalanga akusamanya binjono abimalanga all night tabisobola tuve mu lwali birina bino abimalanga nakati kulunaku luno abimalanga akusamanya binjono abimalanga bona bisobola tuve mu lwali bakova dansuge jakoba stona dejava lesonyu tulifuna kuva kwa Jehova stopping just before your time get over wasasana munze zina almighty da pose birungi bingi kyonna kyendi abadde gwe almighty da nagimu kwasa tenda tona tamala gagenda da yesigaliza kalenda talumba tenga nantalumbwa birina bino abimalanga nakati kulunaku luno abimalanga akusamanya binjono abimalanga all night tabisobola tuve mu lwali birina bino abimalanga nakati kulunaku luno abimalanga akusamanya binjono abimalanga bona bisobola tuve mu lwali binje byali byalema nga sikulina Yesu binje byali byagana mazima nterezeza bulamu nterezeza bulamu nafuna katana okundabirira yefuka katala ne basimba bidagala onawonya tamanyi na bidagala baba kati musaba kuwe bwe yakuwe ebire byakole Jaira